Hallelujah Mukama mulungi abooluganda Mukama atenderezebwe aweebwe ekitiibwa agulumizibwe oyo eyatonda eggulu n'ensi. Abooluganda ekigambo kya Katonda kiramu, ekigambo kya Katonda kya njawulo era ekigambo kya Katonda kino kijjudde amaanyi ag'enjawulo. Y'ensonga lwaki twetaaga okuba nga tuyiga n'okusoma, okunyiikira okulaba obukulu obuli mu kigambo kino, ekikula ky'ekigambo kya Katonda. Owooluganda ekigambo kino kya njawulo nnyo. Owooluganda ekigambo kino tekirina kintu kirala kye kifaanana nakyo. Owooluganda ekigambo kino kisinga ekintu kyonna kye wali osisinkanye mu bulamu bwo. Owooluganda oyinza okugamba nti yii naye n'ekigambo kya Katonda kiwandiikibwa ku mpapula, kiwandiikibwa mu kkalaamu enzirugavu n'olupapula olweru, oluusi mu bimyufu n'olupapula olweru nga Kristo ayogera. Owooluganda kisingako awo. Owooluganda ekigambo kya Katonda kisingako awo. Ekigambo kya Katonda obutuufu bwakyo tubusanga mu kitabo kya Bayibuli mwennyini. Bw'ogenda mu Zabbuli ey'asatu mu essatu owooluganda bikkula Bayibuli yo. Zabbuli 33 akanyiriri ak'omukaaga agamba bw'ati, Mu kigambo kya Katonda eggulu lyakolebwa, n'eggye lyamu lyonna lyakolebwa n'omukka ogw'akamwa ke. Haleluya! Haleluya owooluganda. N'olwekyo ekigambo omukka gw'akamwa ke kitegeeza omwoyo wa Katonda. N'olwekyo olw'ekigambo ky'Omukama, olw'ekigambo kya Katonda, eggulu lyakolebwa n'omukka gw'akamwa ke n'omwoyo gwe. Haleluya owooluganda. N'olwekyo kino kitulaga nti ebibiri bino birina enkwanaganya. Oluganda ebibiri bino bikwatagana. Birina enkolagana ey'awamu. Waliwo enkolagana wakati w'ekigambo ne mwoyo wa Katonda. Ebibiri bino ow'oluganda njagala okukutegeeza nti ekigambo kya Katonda n'omwoyo wa Katonda biriraaniganye era nga bikolera wamu byonna. Ebibiri bino ge maanyi ag'enjawulo agaleeta okubeerawo kw'ebyo Omukama by'ayagala. Haleluya! Mukama atenderezebwe. Ensi yonna yaleeta oku, yaleetebwa okubeerawo okuyita mu kigambo kya Katonda n'omwoyo wa Katonda. Owooluganda Mukama yeebazibwe. Ensi yonna n'ebigirimu n'eggulu byajja okubeerawo okuyita mu kigambo kya Katonda n'okuyita mu mwoyo wa Katonda. N'olwekyo waliwo ekinyuzi awo kye tulina okuyiga nti mwoyo wa Katonda ono ne kigambo wa Katonda balina enkolagana ey'awamu era bakolera wamu. Kino tukiraba okuviira ddala ku ntandikwa ya Bayibuli nti mwoyo wa Katonda yali awaŋŋamye ku mazzi ku ngulu ng'ensi njereere temuli kintu kyonna. Kaakati mwoyo wa Katonda oyo ng'ali ku mazzi ku ngulu, Bayibuli ezimu zigamba nti omuyaga ogw'amaanyi gwali gukunta ku ngulu y'amazzi. Bayibuli ezimu ne zigamba nti mwoyo wa Katonda yali awaŋŋamye ku ngulu y'amazzi. Endala ne zigamba nti omwoyo wa Katonda yali atambula ku ngulu ku mazzi. Haleluya ow'oluganda. Kaakati tulaba kiki ekyaddako, ki ekyabaawo kyennyini. Tulaba nti Bayibuli etugamba nti Omukama n'alaba ekizikiza. Awo n'abikkula akamwa ke n'agamba nti, Leka wabeerewo ekitangaala. Haleluya ow'oluganda. Omukama n'agamba nti, Leka wabeerewo ekitangaala. Ow'oluganda, tulaba nti mu kaseera ako Omukama bw'abikkula akamwa ke n'agamba nti, Leka wabeerewo ekitangaala, Mwoyo Mutuukirivu n'akwata ekigambo kino n'agenda akissa mu nkola. Mwoyo Mutuukirivu oba Mwoyo wa Katonda yali awaŋŋamye ku mazzi naye nga tasobola kutondawo kintu kyonna. Yali awo yeetooloola ku mazzi nga talina mulimu gwa kukola, talina ky'asobola kukolawo. Naye Omukama bwe yabikkula akamwa ke n'ayogera ekigambo n'agamba nti, Leka wabeerewo ekitangaala, awo n'awo Mwoyo Mutuukirivu n'agolokoka n'akwata ekigambo Omukama ky'ayogedde n'akissa mu nkola era n'aleetawo ekitangaala. Ow'oluganda, ago ge maanyi agaatonda ensi yonna n'ebigirimu. Amaanyi gali mu Kigambo ne Mwoyo wa Katonda nga bakolera wamu. Ow'oluganda, bwe tufuna ekigambo kya Katonda ne Mwoyo wa Katonda munda mu ffe, tuba tufunye amaanyi ag'obutonzi, amaanyi ag'okutondawo buli mbeera gye twetaaga mu bulamu bwaffe. Haleluya! Ow'oluganda, ofuna amaanyi ag'okutondawo. Era ekigambo kya Katonda, ow'oluganda, tekiremererwa. Ekigambo kya Katonda tekisobola kudda gy'ali nga tekituukiriza kye yakituma kukola. Kino tukisoma mu Isaaya 55:11. Ow'oluganda, bikkula Bayibuli yo tugendeyo. Isaaya 55 akanyirira k'ekkumi n'olumu. Bwe kityo bwe kinaabanga ekigambo kyange ekiva mu kamwa kange, tekiridda gye ndi nga kyereere, naye kirikola ekyo kye njagala era kiriraba omukisa mu ekyo kye nakitumira. Haleluya! Ow'oluganda, ekigambo kya Katonda tekiridda gy'ali nga kyereere, wabula kiriraba omukisa mu ekyo kye yakitumira. Ow'oluganda, Omukama Katonda atuwadde amaanyi agasinga mu nsi yonna. Omukama Katonda ky'atubuuza era ky'atusaba kiri kimu kyokka, oli mweteefuteefu okuwuliriza ekigambo kyange? Oli mweteefuteefu okutwala ekigambo kyange n'okisiga mu nnimiro yo, n'okisiga mu mutima gwo? Oli mweteefuteefu okukkiriza ekigambo kyange mu mutima gwo? Oli mweteefuteefu, ow'oluganda, okwogera ekigambo kya Katonda mu kamwa ko? Omukama kyakubuuza olwaleero, kubanga ekigambo ky'Omukama kino bw'onaakitwala n'okissa mu mutima gwo n'okikkiriza n'okyogera n'akamwa ko, kigenda kugenda kireeta amakungula. Ow'oluganda, ow'oluganda, ekigambo kino kigenda kukyusa obulamu bwo, kigenda kutondawo embeera empya mu bulamu bwo, embeera gye weetamu. Ow'oluganda, mbeera ki gy'oyagala okubeeramu? Mbeera ki gy'oyagala okulaba ng'ekyuka mu bulamu bwo? Amaanyi g'okutonda gali mu kigambo kya Katonda ne Mwoyo wa Katonda. Bw'okkiriza Mwoyo wa Katonda n'ayingira mu ggwe, n'okkiriza ekigambo kya Katonda ne kibeera mu ggwe, n'okyogera n'akamwa ko ng'okikkiriza mu mutima gwo, ow'oluganda, ekigambo kino tekisobola kudda gy'ali nga tekirabye mukisa mu ekyo kye yakitumira. Tekisobola kudda gy'ali kyereere. Ow'oluganda, olina amaanyi munda mu ggwe ag'okutondawo. Muganda wange ggwe ampuliriza, mwana wa Katonda, golokoka otonde ky'oyagala okulaba. Mwana wa Katonda, golokoka otonde embeera gy'oyagala okuyitamu. Haleluya! Ow'oluganda, ow'oluganda, mulimu amaanyi mu kigambo kya Katonda. Katusabe. Muganda wange ggwe ampuliriza, Kitange, mu linnya lya Yesu, Katonda omulamu, nkwebaza kubanga amakya ga leero otuyigirizza nti kigambo wo ne Mwoyo wo beegatta wamu ne bakolera wamu era ne basobola okutondawo. Ayi Taata omulungi omwagalwa ennyo, leka akamwa kange mu kaseera kano kajjuzibwe n'ekigambo eky'okukkiriza, olwo Mwoyo wo Omutuukirivu atwala ekigambo kino eky'okukkiriza ekijjudde okukkiriza, atondewo embeera empya mu bulamu bwange, atondewo embeera empya mu bulamu bw'abaana baffe na buli kimu ekyaffe. Mukama, leka omwana ono awuliriza olwaleero ng'ayogera ekigambo eky'okukkiriza, leka Mwoyo Mutuukirivu atwale ekigambo ekyo aleeta amakungula. Kitange Katonda omulungi, olwaleero Kabaka wa bassekabaka, leka ekigambo kino kitonde obulamu obujja mu baana bo. Ayi Taata omulungi omwagalwa ennyo, leka ekigambo kino kikomye buli mbeera embi ezibadde mu baana bo. Kabaka bassekabaka, buli mbeera ezibadde zaabeetoloola nga zaabasiba, olwaleero zite basumulukuke. Buli myoyo emibi emigwagiwe gibadde gibagoberera, olwaleero gikome mu kigambo kyo. Mukwano gwange gwampuliriza, waliwo amaanyi agajja gy'oli. Oyinza obba nga obadde owulira oweddemu essuubi, obadde owulira oweddemu amaanyi, waliwo ekigambo kya Katonda ekikuzza obujja olwaleero, kitonda embeera empya mu bulamu bwo. Yogera, kkiriza ekigambo kya Katonda. Mwana wa Katonda, muganda wange gwampuliriza, mwannyinaze gwampuliriza, njagala oyogera ebigambo bino ng'obiddiŋŋana. Mukwano gwange, birimu amaanyi. Gamba nti, nkwebaza Yezu ku lw'okunjagala, era Yezu nange nkwagala. Yezu onjagadde nnyo Mukama wange, nange nkwagala. Yezu onjagala, nange nkwagala. Yezu onjagala, nange nkwagala. Ng'oyogera ebigambo bino, mwana wa Katonda, ebigambo bino birimu amaanyi, ebigambo bino biramu era bireeta omukwano gwa Katonda gy'oli. Omukwano gwa Katonda guno gukyusa embeera yo. Omukwano gwa Katonda guno gukyusa embeera gy'obadde oyitamu. Omukwano gwa Katonda guno gutondawo embeera empya mu bulamu bwo. Owooluganda, kkiriza ekigambo kino kitondewo obulamu obupya mu bulamu bwo. Omukama Katonda akyusizza obulamu bwo olunaku lwaleero, mukwano gwange gwampuliriza. Obulamu bwo bukyuse okuva n'essaawa ya kaakano mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Mukama akuwadde erinnya eppya mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Mukama akuwadde entandikwa empya mu linnya lya Yesu Katonda omulamu. Owooluganda kitwale, situka mu maanyi oyogere ekigambo kya Katonda. Ekigambo kino kikyusa obulamu bwo. Kitange, nzikiriza ng'omwana wo awuliriza akatambi kano, bino byonna obimuwadde mu linnya lya Kristo Katonda omulamu. Amiina. Owooluganda, Mukama akuwe nnyo omukisa, Omukama akuwe ekisa osobole okugenda mu maaso n'okuba nga weebulirira ku kigambo kye, ng'oyogera ekigambo kino emirundi n'emirundi. Okkirize ekigambo kye kifuge mu ggwe, olwo mwoyo we ateeke ekigambo kye mu nkola osobole okulaba ebibala ebyo. Omukama abawe omukisa era abakuume. Amiina. Amiina.